Anti Heroes Part 2. Production of Action ISP Uganda katandika butandika Heroes Part 2 katandika butandika nentandikwa. Baada ya chali bweru yanga tukatandikira mbaba Heroes Part 2 katandika butandika. Twatudde mu ngoma baba. Ayubu wali yeyagala ali mu butebe yeetooloola big ali wali yeyagala kitokota kitokota kitokota. Kabanyumire baganda bange big up Ayubu 727. Emis video Bugembe ugamba chi wayasema fubira kiri kitya. Julius bino bye biruma abayaye bwe mugamba ne bannange baana mmwe. Kale mulinde Adam ajja ekibundu. Ni Adam toli mwangu. Gamba chi mwana ffe Adam awo bupapula muzai ate sky posters muzai bagala nnyo baana baffe. Tugenda maaso kano bakayita Heroes in Part 1. Heroes akatundu akokubiri kikatandika butereevu sore katundu kakubiri. ISP Uganda awamu ne Asante tangawizi tea n'akanzaali ka Asante kale pawuda akawuumisa enva. Kano bakayita Heroes badde akyali bweru yawo nga tukatandikiramu ffe twatandise dda. Master wategedde omusajja kyapanga era n'okkiriza n'osigala ku mulamwa naye. Kati nga yetulayidde ntuli baluganda ensonga ogirabye naye omalako yamuganze mmanyi agatolosa Lord mu kkomera waneekengedde ngoloza siri mwesigwa. Soboleka kwogera bwotyo Big Sword wangu ni musajja wa mazima. Toyagala tolosa Lord mu kkomera. Yamugamba nekyembadde njagala nnyambeko ku Lord Tan otegeeza ki otandise okumbuzaabuza. Nange mbuzaabuziddwa yagambye atya Big Sword wangu yabadde ategeeza ki mu ebyo. Teyayagadde tussa misango gino. Yaŋŋambye nti muganda wo yayagala otwala mu kkomera. Wenna akusa bino gwe ne famire yo bagenda kuba babanoonya aba gavumenti. Kale nna pulaani kawerette. Pulaani ki? Wetuuka mu kkomera kwata Lord Tan gw'omutwale kati ate ggwe nze ndi mbino nze nkutadde mbino byonna obiyingiddemu lwakuba nze kati kolanga bwe ggamba. Big Sword wangu ayagala kufa mu kifo kya Lord Tan. Yayagala ffe tutaase Lord Tan. Bagame Lord Tan yagezaako toloka kati ayagala ggwe omukwate mbu bajja kukuza amadaala ate omale n'emisango obe nga tolina wangi. Big Sword wangu musajja muzira. Abantu bonna balwanya abagundi bamumanyi. Nze mbeere mu nsi nga bagamba nze nakwata Big Sword wangu. Era nategedde ejja kwogera bwotyo kyobola nange nabiganye bye yaŋŋambye. Naŋŋamba kyobola sikuyita mu waluganda oli musajja muzibu nnyo. Ne mugamba oyagala waayo obulamu bwo okutaasa Lord Tan. Nkusiima olw'amazima n'amaanyi g'oyagala okulaga n'obuntu bulamu bwonna bw'olaze naye ekyo sikigenda kukola. Ekisooka gavumenti tejja kulimbibwa mangu bwetyo musimanyi omwana yakutte wa oyinza okwekanga ng'ofiiridde bwereere nga n'omwana bamukutte. Era njagala ombulire Lord Tan bw'onoomutolosa omusajja ow'amaanyi bw'atyo bulamu ki bw'anaabeeramu ng'afuuse omuntu anoonyezebwa fugitive. Nze mbadde nga mbuba tumenya yingira kkomera tumenye tuyingire naye ebya saakasi bijjeewo. Yanja okimanyi wabirowoozezaamu nti singa nnaamala okukola kino naawe bagenda kuyiga obulamu bwo bwonna ogenda kubanga ozunga buzunzi nga tewakyali wakubeera nga toyinza na kudda waka. Yamuga ebyo tonyumya baaba ebyo tonyumya. Nze sirina buzibu kutambula nsi yonna naawe kutaasa nsi eno. Agamba kyafande Pius banda nkunoonya okole statement. Kati brother onajjako uniform ofuuke kibanda tuzunge master. 面是霍家给的。 Nze famire yo njiba emmanja bulamu. Wonna wodda wenzira kyogamba kyenja okukola nja kugobera mu nsozi mu nnyanja ne mu bikko. Oli wa luganda mutuufu. 是否连累你了？ Bwetyo mission ng'etandika etaasa okununa Lord Tan ave mu kkomera. Lord Tan bajja kiro nga bye babagambye, bajja kiro bambadde ne yunifomu bazirina. Kwata ssente ggwe, kwata amajja, kwata amajja. Baaba nga bayingira kkomera, babakkiriza ne bayingira ekkomera. Njagala weetegereze nnyo. Ono Lord Tan, ono Lord Tan. 谭大人，哎，王五， Bano Lord Tan, bannange, 这两个兄弟靠 tofaayo, bano beesigwa. 我最担心的事儿还是发生了。 Kye nabadde nsinga okweraliikirira kituukiridde. 大胆王五，跪下！这是什么地方？你竟敢私！ Oyinza otya okumenya ekkomera? Oyagala kunkola ki? Lord Tan, 谭大人， Lord Tan, 大哥 brother wangu ayagala kutaasa. Gwe sirika. 教训他，轮得到你 Ngezaako okwogera naye ate gwe obiyingiramu. Weeyita ki? 王五。事变之夜，我就命你离开京城。 Luli ekiro nagamba va mu kibuga n'ogaana era n'osigala mu kibuga. 独善其身， Nabadde sisobola genda nsekka mukama wange. 好勇斗狠，多年 Kwegamba gwe nkumanyi oyagala nnyo akavuyo essaawa bina. 开恩。今日你还想？ Gavumenti emaze okulaga nti omusibe emuliko naye era oyagala kumununula. 嗯，谭大人，您有所不知，满街贴满了告示，朝廷已经翻脸了。 Mukama gavumenti ewandiise ebipapula buli wamu bagamba bagenda kutta. 明日就是大限之期。 Yamugamba nti nkya ye deadline esembayo. 谭大人， Lord Tan obadde okimanyi bagenda kutta. 咱 Nga 13 Agusito 好日子， lunaku luzibu nnyo, nakimanya lwe bajja okunzita. 中秋月圆之夜，敬我一杯。 Kati gwe buli lutaanaatuukanga funa akagiraasi k'omwenge onywemu olw'okunzijukiranga. Lord Tan, biki by'oyogera? 气在， Wallayi nze nga nkyali mulamu. Aa, sigenda ganya kukutta nga ndaba. 说是对皇上没有死心，对朝廷没有死。 Wasigala luli ng'okyakkiriza mu empola. Laba gye biggweredde, laba gye biggweredde baaba. 没有一个明白人了，不许胡言乱语。 Va mu ebyo eby'ekisiru gwe naawe. 忠臣，讲道理我讲不过你， Mukama wange nze nkimanyi ne bwe naakunnyonnyola ntojja kuwuliriza. 不怕什么王法，更不怕别人告我造反。我的结义兄弟冒死助我， Nze ne baganda bange yadde twasoma tugambe katuweyo obulamu bwaffe tujje tukutaase ate era ogaana. 走不走？ Nze nnyingidde ekisibo kinene mwe bayinza okuttira omuntu. Togenda gaana brother, tumukwate basirike tumutwale. 哎吧， A kale kale mpulidde. 王五，那 Wangu 心梗， oli wa mazima nnyo gye ndi. Ŋŋenda kukola nga bw'ogambye ku luno. Aha. 不过你得先帮我办件， Naye nna kye njagala osooke onkole nga sinnava wano. 去一下我的 Njagala ogende ewange 下 waliyo ekiwandiiko ekiri wansi wa ddoloowa. 圣上， Kirimu ekiwandiiko kya empola ekikulu nnyo, ebiragiro bya empola ebikulu. 先把此物 Kale mbadde njagala osooka okireete. Bw'onaakireeta nja kugenda naawe. 不行啊， Naye naawe leka ebyo tebisoboka ate ŋŋende eri ate nkomewo. Bannaaye 这个时辰 mission ya ssaawa eno bw'egaana kati tejja yitamu. Kkiriza nkutwala essaawa eno. Big Sword wangu 我们一起再逃出城去， ebyo ebiwandiiko bya empola tebikola. Ne luli empola yakulekeredde. 开死牢非同小 Muganda wange okutoloka kwange ensonga nnene. Kati mbadde nsaba embeera obutatabuka. Kino ekibuga kigenda kujjula abasirikale abatagambika singa n'abantolosi. Neetaaga ekiwandiiko ekyo kijja kubeera kizibu okukifuna. Mukama wange nedda. Obadde ki? Ebiragiro bya emperor bibeera bikulu. Wemba sibirina sigenda toloka wanene. Yuwania muliyo a a. Sina kiso. Naye bwe munnemerako nyakwata omutwe gwange nkube ku kyuma kuno wallahi nette. Genda oleete ekiwandiiko kye nkusabye. Genda oleete ekiwandiiko kye nkusabye. Bannange engeri gyagala omutolosa Big Sword wangu kye yakola baami n'asalawo n'agenda aleete ebiragiro bya emperor. Ogira otuulirako wansi muvubuka. Sijja tuula. Nga bw'ogaanye n'ogamba koyimirire kati nange kanyimirire bannange. Yense huwo okuva mu Shanghai. Nakulabye oyina ne martial arts omutawaana. Oyina emyaka emeka? Ngenda myaka 3 mukama wange. 我虚长你3岁。刚才王五说你是他的结义兄弟。啊，蒙大哥抬爱，昨日刚刚义结金兰。 Mune webaze brother wangu twatufuse baluganda. Wangu yakulonsa ofuke muganda we. Otekedde okuba oli muzira gy'ali. Takkiriza nko muntu yenna kubeera muganda we. Munne abantu abali mu nsi eno ya martial arts twagalana nnyo. Yamugamba sitegeera nnyo ebya martial arts ebyo. Wabula nze kye mmanyi abo be bayita abazira babeera bantu b'amaanyi nnyo abatayagala butali bwenkanya, bantu abakulembeza obwenkanya. Kale okulembera okwatagana ne wangu mujje muntaase mu kkomera. Wallahi oli musajja w'amaanyi oteekeddwa okuba oli muzira. Tudda ku brother wangu. Nazija nafuna ekiwandiiko kya kabaka. Ebigambo bino byeboogera mu simanya China be ba sick men of Asia. Okimanyiiko? Abasajja abazungu abo batweragiddeko basajja ba mutawaana nnyo. Ffe mu mbeera yonna gye tuyiseemu basooka ne batulaga nti nno ensi yaffe balina ogiyisaamu amaaso ne balyoka baleeta kye bayita eky'omutawaana bo gwe bayita tekinologiye ne baleeta ebyakabi amaanyi gaffe aga martial arts gonna ne gakendeera. Abasajja batuuse ne ku ddaala ly'okugaana abantu okubeera nga bayiga ku ngufu olwaleero luno mu bantu baffe. Tetukyalina bangi abali abakabi nga bw'olaba ggwe bw'ofaanana brother ho. Abantu tebakyabaganya kuyiga ku ngufu, eggwanga lisaanawo. Kati abantu bafuukira ddala buwanga lwa njaga. Teri kyasinga kuba China biseera ebyo nga njaga. Twagala abantu obbassaamu amaanyi. Famire z'abagagga tezimala mu lutalo luno. Twetaaga abantu mu bika byonna, abaavu n'abamakatikati bonna okwegatta ku lutalo. Abantu nga ggwe brother ho abamanyi okulwana mwenna tubeetaaga okwegatta ku struggle. Ky'ogamba nange omulwanyi obulwanyi nsobola okukola ekyamaanyi otereeza eggwanga lyange. Yesebo ffe abaagala otereeza eggwanga tubadde tuliyitiridde okubeera ab'eddaala eddene ffekka. Brother Big Sword wangu nadda era ng'ekiwandiiko kya kabaka akyetisse n'akireeta. Tuli kapattu bakayita Heroes ISP Uganda kanna ka butundu katandika butandika Lotan baba nkireese nsaba tugende kati. Ekiragiro kya kabaka. Weebale big brother wangu. Lord Tan. Twakanyiza tompita brother. Nze ndi wa layisi. Oli ofisa mulamba. Ekyo si kikulu. Mbadde nyumyamu ne brother ho wano. Twogedde ku bulamu obw'enjawulo, obumativu n'ebintu eby'ekitangaala. Banenga kirungi. Kati jangu. Era tukanyiza okuva n'olwaleero tugenda kuyita baaba waffe. Big brother. Anedda nze siri mukulu wammwe. Gwe Yuniya, vaayo. Lord Tan. N'amukuba asobola omwebasa. Bye biragiro Lord Tan bye yabadde Yuwaniya. Yamugamba omukuba omwebase. Baneerengera. Abasajja baali bategese abajja ag'omutawaana nga bano bwe bamenyera wonna nti bafuluma. Bannange ng'omusajja wali yingisa alinze. Yali aswamye. Ajjukira Big Sword wangu nga balwana edda. Balwana n'akakuba n'atuuka ku ddala ng'asobola okukatta. Taata tonzi toli musiraamu tawaana kannenenye. Wamma mutte kalina empisa embi katte. Bambi totta. Lord Lo tuyimidde ebbanga ddene. Big Sword wangu alabika tagenda kujja. Bali mu luggya olw'ekkomera. Balinze bano be balina okuyita. Balinda balinda Big Sword wangu. Lwaki tazze? Kumbe oli yayiseemu dda ali munda mu kkomera. Naye omusibe bino yabitegedde. Lord Lo tekisoboka mbadde manyi alina okumunona. Wangu ng'ayagala nnyo Lord Tan alina okumunona. Tasobola kumulekera kumutta. Wateekeddwa okuba yamuwadde amawulire gaffe. Bambi Lord Tan aba ali mu kkomera ekisajja ne kijja. Yadde tugenda kufa njagala tubeere nga Duken. Yadde nali ngenda faanana gy'ekiso kyange ne neesekera. Ne ŋŋamba oba tufudde oba tetufudde tulina abeera batuukirivu nga Kunlan. Yabiwandiika n'abireka mu kkomera muno. Badde amanyi balina omutolosa bamusanga akyali mulamu. Lord Tan. Abali mu gavumenti abali b'enkwe baagala kutta abo abatali bali banguzi. Wabula Big Sword wangiyu wangu bamwetikka bamuzzeeka. N'amujjukiza n'amugamba munnange brother wo. Bwino bwe baamukuwanga bwe bagenda kukwata ki towadduka. Nagamba bagende bategeeze omusomesa wange wabula nasigala mu bugenderevu. Lwaki? China enafuye. Tesobola kwebbulula na bigambo bugambo. Kati ku kye nategedde nze bwe tuba twagala kwezza bujja ensi eba erina okusooka neyiwa omusaayi. Tulemereddwa okuddaabulula okubbulula ensi eno kuba tugaanye okuyiwa ku musaayi. Okusobola okukyusa ligiimu eno evunze walina okubaawo saddaaka ey'omuntu. Wulira ebigambo bya Lord Tan. Nze Tan Sitongo nsazeewo mbeere saddaaka enasimula abantu baffe. Wangi neewadde mbeere saddaaka. Bambi brother wangu omutuukirivu ye mweraliikirivu. Nategedde tajja kukkiriza kye navudde mmugobawo. Kati mbadde nsaba kusendasenda ggwe kukunnyonnyola otegere kye ŋŋamba. Onsendasenda kukola ki? Nze ndi mumalirivu. Njagala beera saddaaka. Naye mu kubeera saddaaka ate saagala saddaaka erako balala. Mbadde nsaba onnyambe. Saagala wangu okufa nange. Temuntwala naye ye mutwale. Lord Tan agambye okubeera nga basimula China walina obeerawo saddaaka. Era ku makya Nga bategeka kalaba bagenda kubatta bonna. Panerengera. Abantu bonna bakuŋŋaanye. Lord Turning amulesi. 谭大人，谭大人，明天袁家去送您。Lord Turn, mbadde nsaba nzije enkya nkusiibule nga bakutta. Yamugamba kale. Naye tosabaayo omulambo gwange. Saagala oleete ebizibu mu famire yo. Mbadde nze njagala nkuyambe nkutwale bakuziike bulungi. Watanga omubiri gwange guliriddwa ente oba embwa ne zigulya. Saagala ojje bujja mulambo gwange. Mbadde nsaba onnyambe ne brother wangu aleme kunonayo mulambo gwange. 王五大哥在江湖上赫赫有名，又嫉恶如仇，得罪了很多人。有些人早就想利用这个机会。 waliwo abantu abaagala okutta wangu, baagala kweyambisa mukisa gwange okumutta. 不能让那些 yenkya tokkiriza abasajja bano kuwangula. 影司，开战吧！大人，时辰还没。 Waayo tukikole ssaawa mmeka? Lindako obudde tebunnaba. 你找什么呢？ Omagamaga ki? 看王五。 Magamaga wangu. Big Sword wangu. Leka kunkuba kigwa. Ky'ogamba zze. 没有。 Tannatuuka naye ajja. Ha! Kumba asimuse. Kumba asimuse. Baaba asimuse. N'asimuka agenda esimuka nga baamusibye. Biibino ebiragiro ta sonyiwa leka byonna biri awo. Byonna biri awo. Baaba. Bane Lord Tani atalina musango. Lindamu totta kati lindamu. Bane Lord Tani nga abadde wa kisa. Bane musajja nga muntu mulamu. Batta waaki. Bambi abantu baalajana naye nga wa. Wama Lord Tani nze hoyaniya. Hoyani kyandi wano okulaba nga nkusibula taata. Abantu basaba oyogereyo obugambo butonotono. Lord Tani baako ne ky'otugamba taata nga tonnafa. Nali njagala nsanyiwa abakozi b'ebikyamu. Naye ndabika sirina kye nsobola kukola kati. Naye okufa kwange kugwanidde. Walayi ndi musanyufu. Ndi musanyufu. Ani oyo akoze effujjo wano? Agambye yani? Najjukira nga balwana ekiro alabika ye musajja yabasumbuye. 火元甲 agambye Hoyanja ye yayambye n'ekiro 在天津卫可是 muvubuka mmanyifu nnyo mu Tianjin taata mulwanyi wa mutawaana 武林中人 mulwanyi mulungi ayiga eŋŋuumi musajja mulwanyi mugundiivu fist fighter ayina lo aleeta ate akamanyiro wano 王五是一伙的，是叛党 nze kyensudde alabika akolagana ne Big Sword wangu 王五 ogambye Big Sword wangu ajja 应该回来 ndowooza ajja kujja bannaayi 应该不行啊，到底会不 weekakasa oba nedda 一定回来。 Bamusibye bamugalidde neyekyawa baaba neyekyawa emiguwa n'agiza hoyaniya ondiddemu olukwe gwonomanya baaba ondiddemu olukwe ogenda kundaba baasi 不能再等了， tukikola obudde bugenda abantu batandise okwekalakaasa tugende 催魂枪！ Ne batandika obubonero obulaga nti bagenda kutta baaba yessaawa wabula nga Big Sword wangu asimbudde ajja asimbudde ajja paasi baaba agenda okumutta akamuli kajje akanyonyi kajje ne kamugwako bannanga kaali akabonero ak'enjawulo kano kaali kabonero ka njawulo kano kaali kabonero ka njawulo omuzira agenda omuzira agenda wamma ddala oli muzira tukkiriza Big Sword wangu omusajja gwasinza taata oli muzira ebiragiro biyise mubatte ota bagambye abantu balamu be batta abatalina musango abali b'enguzi ne basigala nga bataayaaya China yayonooneka China yayonooneka 若想复兴我民族，仅靠公卿自上而下的 abantu baffe okuddamu amaanyi ffe abagagga ffekka mu struggle tetumala twagala abantu okuva mu njuyi ez'enjawulo kati nga gwe brother o omulwanyi omugundiivu nammwe mutwegattako struggle egenda kweyongera amaanyi abantu babulamu saddaaka omwana n'amukuba zinzimiya Heroes Part 2 Big Sword wangu kyajja atuuke kyajja atuuke abadde kyajja atuuke baaba bannanga abajja ebire ne bitabuka nga baselotan laddu zaabaluka n'enkuba n'etonnya nga bamaze okutema Lodtan bannanga agenda otuuka ng'obudde bugenze ng'alaba kwe batemera kujjudde musaayi nga Hoyanisha afukamidde mu maaso g'ekiti ekisembayo eno ekiraga Lodtan bamutidde wano Lodtan Tani Sitongo yafa bamuse mukama wange weeraba taata obadde muzira eri eggwanga lino taata weeraba pambi Lodtan pambi weeraba tewalina musaayi gwenkwatamu gwonna enkuba egunaazizaawo enkuba yajja nenaazaawo omusaayi gwa Lodtan Sitongo Lodtan taata taata weeraba brother wanga Lodtan afudde ng'omujulizi walayi musiibudde ng'agenda Kati gwe ate oba gwe kolere ki? Yamusala teke. Brother Wang, mune nkusobeza. Ne Lotani yandagidde. Yatidde nti n'ogenda fiira obwerere ng'oyagala mutolosa. Ng'olimbwa ya gavumenti. Gwaleetedde Lotani okufa nedda ssebo. Ate kiweegaana. Wannemesezza otaasa Lotani kati oyogera. Naawe olimbega nkutegedde. Neyekyanga. Neyekyanga. Baba neyekyanga. Neyekyanga. Baba yekyaye. Bannange yekyaye. Atamye. Banne yekyaye. Baba yekyaye. N'amukuba amutte. N'asalawo amukuba amutte. Banne erengera. Kano kapattu. Abayizi we batuukira. Basanga kuba masita. Bonna ne basala balwetabemu. Shenzhen mudde emabega. Aa, ono mulalu yeetaaga kuba. Talengedde buntu bulamu bwonna bwomulaze. Gauchi tumulage ataaka. Mbagambye temugeza. Ensonga za muganda wange muzindekere. Tuli baluganda mutuleke. Pane master. Sajja ajja kuba akutte. Obadde ki? Brother wangu. Lotan yayagadde sisimula abavubuka abeebase ng'ayagala ayiwa omusaayi. Toyogera ku bigendererwa bye goli wankwe. Wayanisha olengedde Lotan nga bamutokozeewo ki? Lotan n'abalala bataano balagidde gavumenti ebatte. Ogezaako banunula wano gubadde musango gwa naggomola. Mbadde sobola bataasa naawe obadde tosobola. Yamugamba oti y'okufa ate nga wansuubiza. Awo ofuuse kalinkwe pateke. Toyina makulu ggwe. Bane master sirika mubindekere mutuleke. Wayanisha werwaneko njagala nkutte nga werwanyeeko. Lotani nga bw'afudde. Manye owulira obusungu n'enyiike. Bw'oba onkuba kikukakanya ku nniike. Baami nkuba. Wuliriza. Wanimbye. Nensuba omukisa gw'otaasa Lotani. Kati tolina by'oŋŋamba weetaaga kutta. N'agijjayo zinzimiya. Jambiya kalaso. Master mumuleka nzite. Mumuleka toba kyayagala. Mumuleka te. Bw'aba kyayagala mumuleka te. Bakayita Heroes Part 2. Big Sword wangu. Senior watabu. Oba nkutte. Oba kole ki? N'aliwamu endowooza ey'amaanyi. N'amukubamu oluyi lw'ekiso. Ba oluyi lw'ekiso. Kwongera omulaga ne si musanyufu gy'ali. Omulambo gwa Lotani guli luddawa. Abasajja basatu Liu, Hu ne Luo bazze ne bagutwala aba Luyang Association. Banenya omulambo gwe ne bagutwala. Yamugamba bali Huli basajja ba mukwano nnyo. Babadde ba mukwano nnyo Lotani. Bamazima na bwenkanya. Abo abasatu baayagala bafuuke baganda bange neŋŋaana. Naye ggwe atalaba nakufudde muganda wange n'onzalawo ate. N'abazira bonna gye bali nabaswazizza. Nfuuka nta muganda w'omusiru kalinkwe. N'akwata ekyambalo kye ekyabalwanyi. Big brother, tompita big brother. Siri muganda wo. Twafuuse baluganda eggulo. Kati olwaleero nze Big Sword wangu ndayira okuva n'olwaleero twawukane. Siri muganda wo. Nze Big Sword wangu sikyakumanyi. Abaganda bagamba nkweyambudde. Neyesala ku lugoye n'amweyambula. Tetukyali baluganda. Toddangamu n'ompita big brother. Toddangamu n'ompita big brother. Tulaba Heroes Part 2 ISP Uganda. 许时，忽景电飞来，忍不闲20年文景交。同赴泉台，漫迎将去楚孤臣，箫声呜咽。晋至尊纲10余日，被群阴构死。甘勇抛400兆为奴种，长埋地狱，只留得扶桑3节，剑气魔控。二叔，我念的都对吧？一共72个字。没错，72个字。 Uncle, nsomye bulungi, owandiise ebigambo 72 yamugamba ye. 做的一副挽联，72个字。 Bye bigambo ebyawandiikiddwa nga bakungubegera Lord Tan Sitongo. Kyenvudde nange mbiwandiika wano. 我让你教孩子写大字。 Omwana namugambye musomese okusoma n'okuwandiika. Ate owandiika kasasiro. Bane taata. 做啥了？ Taata era okolola. 个新请的郎主。 Eddagala linakuwandiikidde omusawo teyalikuwadde. Aa. 你给气。 Gwankoloza. 原来你这副 obadde owandiika ekintu ekyo emirundi n'emirundi okumala emyaka 2 wabaaki? 读的好诗句你不 lwaki osigala muwandiika ekiwandiiko ekyo? Teri ebitontome bya mukwano. 想表达一下对 Taata nsinza nnyo Lord Tan. 谭嗣同年纪轻轻就丢了 Tan Sitongo baamutta dda. 他是谭家的不孝之子。 Oli mwana wa waneeno obadde ki? Oli ene ne famire ye. Kigasa kyo muwa ekitiibwa nga ine ne famire ye gonfiirako ki? 下儿啊，你和这种人交往， mwana ng'omuntu omugezi alaba ebibi n'atabyenyigamu. Tewali nsonga lwaki weegatta ku famire ez'obulabe. 六君子的人头，二叔在法场上捣乱，得罪官府，要不是爷爷变卖了田产买通。 Munnaye taata mbimanyi ebyaliwo. Bagamba nti nno master yanyiza boofiisa ba gavumenti bwe yayogera gwe baali battira Uncle Lord Tan. Era singa Uncle tewawadde enguzi baali bagenda kumutta. Baali bagenda mukwata. Yemo. Tegeka ink. Kale muzeeyi. Banga lyetoolodde. Mwana mulenzi. Taata n'amulagayo akabonero akalala n'ebigambo ebirala. Taata. 人家 Vumiria. 今以后 Katotandika n'olwaleero. 连这一 Njagala obe nga kino kye weegezesaamu kuvumiria. 用大炮轰 Taata abazungu baakubye olubiri lwa Taako 路过， ne bayingira obutaka bwaffe. 还开枪杀了人，你死活拦 Baakubye amasasi ne batta n'abantu. 就没敢出门，这 Kale ne nsigala mu nnyumba muno oleme kunyiiga. Naye era oyagala nvumiriye 那是朝廷的事， olutalo lw'abazungu lwa gavumenti. Oyagala bakuba amasasi? 要有三，无后为大。正日子已经定好了。 Taata namugabo batowayigira mu bizibu ebyali mu nsonga za Lord Tan Sitongo. Bajja kutta. 你娶媳妇的日子，这种 Twagala leero lunaku lukulu tuteekateeka mbagayo. Myaka 5 emabega twaliteeka embagayo ne tugyongezaayo. Kati bakodde bange n'abagamba ki? Taata nkyayiga martial arts. 起来练 Nzuuka ssaawa 9 ogw'okumakya. 我 Kati omukazi n'amugasa ki nga nkeera nnyo obadde ki? Okeera nnyo. 你已过了而立之年， Ogenze emyaka 3 ogamba tukupapiza okufumbirwa. Oyina abayizi bameka bameka abamu bawasa nadda. To oyina kuwasa. Bamusaakaasi. Twategeka dda embaga emyaka 5 n'otawasa nga sinnafa. 王家小姐去 Fumbirwa madamu wanga mu bwangu ddala. Mu nsalini n'abaana abazzukulu baho. Owulidde? Embaga yo twagiteeseteese. Nga bateekateeka mbaga wayise emyaka 2. Bukyanga Master Lord bukyanga batta Lord Tan. Mwana mulenzi ensonga yazeesonyiwa. Embaga ebegenda maaso waliwo eyajja ayambadde nga bagwira. Omanye ebiseera bino abazungu baali balina abantu bangi naddala aba Japan. Baali batandise dda oyingira China. Lord ng'ajja n'obusawo bwe ng'ayita emmanju. N'asumulula baaga eno part 2. Ha! Basi najjayo. Sawa yakola mirimu. Sawa yakola mirimu. Lunaku lwa mbaga tudda ku mugole. Embaga abadde yagitidde. Naye n'ayambalira embaga talina kyakukola. Sale takira. Konyaga sachi, asone ka chain. Kira ne ka chain. Atenga mu China munne. Naye ambadde nga bagwira. Mu China bano abeeyisanga bagwira. Alumye master. Master chain agibba. Ayina waaka. N'agiwuba n'osinga na nnyiniyo. Laba emiggo. Laba emiggo. Laba emiggo. Bano emirimu gy'okutta girimu ebizibu. Laba emiggo. Laba embukuuli. Laba emiggo. Laba emiggo. Akubanga poliisi y'egindi. Laba emiggo. Laba emiggo. Bannaayi. Laba emiggo. Baaba. Laba punch. Master. Yangu sinnakumala bannange ate neera. Halo. Master. Hey. Baaba. Waliwo emirimu egitali myangu olumba omuntu ku mbaga ye nga tayagala na kweddugaza kati akukuba tayagala omukyafuwaze. Basi lumba. Numbe numbe lumba. Heroes part 2 tugenda maaso SP Uganda bakayita Heroes katundu ka 10. N'agenda yasa ebisuwa. Ha! Ayonoonye. Ayonoonye. Baayo ggwe amazzi tegakutobya kabadde katya. N'akataasa amazzi. Amazzi gagenda kuyiikira tuli ku mbaga. Naye ekisuwa bakyasizza. Maama nze. 三节棍贵在可近可远，攻守兼备。 Ekikuyamba kwa chain ako buwanvu. Naye wano wafunda. Bw'obanga oyagala kulumba muntu nga teyeetegese, londanga ekifo ekirungi. Ngenda kufumbirwa oli wano ntaataaganya leero lunaku lunene. Kati ekisuwa okyonoonye. Oyambadde ebigatto ebitategeerekeka, weetaaga bonereza ggwe. Bane master nsonyiwa nkoze ensobi, ono muyizi we nno. 只是买口新缸，便宜你了，黄大少爷。那师傅，那你还要啥呀？ Yanga master wanga. Baba, situka gwe. 走了几年了？6年。 Banga chingo genze myaka 6. 我也不知。 Ng'okyawanvuwa. 是跟你学武以后啊。 Ah, master, mama yangamba mwe ekimpanvuyiza kungulu fono gwenjiga. 是上街，你这么大个子，跟在我的身后。 Kwegamba ngambe buli lwenfuluma nina giant nga ggwe engoberera. Bano bageraageranye kwani? 以后上街，跟着你，我这么走。 Ah, nedda master, tunabanga ffembi. Nja tambulanga kimpi joni, neme kusinga buwanvu. Tulabagane mu katundu akokusatu. Kakose kye bayita grand opening. Eno gye bayita Heroes. Kabadde katundu ka 2 n'omutaka SP Uganda. Konna tukalina tugenda kabakolera. Heroes. Hey, welcoming heroes from China. 你在哪里，家就在哪里。当风雨在尘世间汹涌，我只愿随你悲喜。